tandikira obulamu kunaku lwesho kati obizibu byana bitandika kunaku lwesho ntaddemu obulamu bwana kumpi nsigaze emitwalo nga abiri mu nsawo omimbi yajjako essimu olunaku lulamba kati bajjako essimu nze omanyi ndwawo okunyiiga nze ababaludde nange bakimanyi ndwawo kunyiigira omunenga kati biri serious kati bwe yajjako essimu bakyali ne baŋŋamba omuyimbi akuyiyeyo naye nga nze sikkiriza nze kyali nga ŋŋamba mimi era nyinza kujjako leero ssimu kizibu ki kyayinza okufuna olwaleero ng'olinakyo akuyiyeyo nga mpaka nanga nkubira bulesa nga bulesa aŋŋamba omuyimbi ali eyo nze nalowoozezza nti musuze mwenna kuba tesaamulabyeko ki ejjo neŋŋamba naye bulesa akivuddemu ziba ziwera saa mukaaga ndese bivaani mbijje mu kampuni vaani za kampuni ezo zimanyi zi super custom nga nzipangisiza omuyimbi atambuliremu nga saagala yono nemmotoka ye obulamu mbutaddeyo munaye omuyimbi ng'ajjako essimu ziwera saa mwenda tisimuteddako saa kumi nabbiri owemmotoka ŋŋamba tugizeeyo ne mugamba nno kebeereyo naye oluba lwanki ajja ddukola ki nayo nja ddusacrificinga munaye omuyimbi yagaana ziba ziwera kumi nabbiri yazzaako essimu nankubira ne ŋŋamba mukama anzeemu essaala olaba ankubidde kati bwe yankuba essimu namukwala alo lunnabe biri bitya naŋŋamba mwana mosikaani anti omanyi ndi burandi kati nze gyoyagala okuntwala bapromota basuubiza miliyoni abiri meka okitegedde kati gweyagala ŋŋenda enyimba ako kashooko oluyimba ndutire mu sheeyo nga tegera okitegedde nga gwabigamba yenze kati paza omunaye okumanya ajooge ngajja neeyogerezaako omwana kati omanyi biri byaggwa ntegekayo ki she endala kati nkunyumiza nti nze obwavu bwannuma naye nga bunnuma abamu babuyita obusiru naye nga nze nkimanyi waliyo yakinkola okitegedde nti paza waŋŋamba ekyo naateekawo ne insurance naye njogaa ne bulesa buli kimwe naŋŋamba leero tukirimu ffenna nga kkulu tegeka bannaaye nga ŋŋenda eseeta nga nfunayo ekifo neebooza obusente kwolwo nali siyina ne mugamba naye omanyi pazo soko mpa buwi sente enkalo mpayo miliyoni nga bbiri nkole ki kuba ebyo ebizibu byenyinza okuba nga mbyetaaga kati naŋŋamba siyinawo sente neetegeka nkwata emitwalo gyange giigyo ŋŋenza eseeta ntegese pazo kati kuno nate yakinkola akagenderere yajja ku sho saawa bbiri nayimba saawa bbiri kitundu nga zigenda ku ssatu ezekiro ng'abantu tebali mu kibanda timulabangako nze akubyawo oluyimbashira tugase tukoze oluyimba musabyeyo ku busente kolera nsuubiza bwenkomaho okukima oluyimba nkola ki nkusasula munnaye olwajja n'atwalamu kaddemu naddamu omulaba liri pazo naye nga naye liri pazo ajooga atyo tukakwekyo naye nga naye leero sijja bbizaamu Shiiro ono nvubuka kati kwolo nennangirira nga buli ampita liri pazo njula omupangira abakubi nga nebompita bwisi mosikani eno nkadde nye naye akanjula kupangira abantu bakunkubireyooko kimenka alinga amanye ebizibu byempitamu kuba ebimu abinzijukiza nagamba leero omwana kino nakyo okitegedde nogamba omanye kati kwegamba natuuka neŋŋamba ama kiringa mamawo nakulaga taata ng'okuze muli osooka notamanya nti oyo yekitaawo okitegeera kikutwalira ebbanga nokakana nomanya nti ki kati nze natuuka neŋŋamba ama katonda kirabika alina gwe yakola ki gwe yaleeta mu bulamu bwange so it is either means okuadmitinga nekikiriza ekyo neŋŋamba kimenke bamuleeta mu bulamu bwange nange abeeko nekyakola ki kuba blood nze endongo ngibaddemu naye saagifunamu ngibaddemu mu ngeri eno nti nakolagana n'omuyimbi omuki omukyamu timpulira amazina agawunya wano ye nze stickman kati tugenda akakwata vidiyo okakasa kati okakasa wenakata vidiyo kugambye oba nkugambye byaki nayenga anyway kambabuzeko mwenamba liku bipya 256 omukutu ogwa muntu wa bulijjo ogenda mu ghetto okukola ensonga zammwe ez'abaana b'omu ghetto ate especially abantu abo abava mu downtown babuzaako nze stickman musudani sulaiti son of mama namudde omugalanda ate era nga yenze mukwano gwamulongabire esaala mirya mansira olovolova semusemuya nga wuya
unako leo ndio no climax machi ndio sindo kubanga ambaweza programu eno atiza ngachemanyi onomoge na mutegera ne mutegera yani chemanyi is first time kumulaba abasamale mulabiyeko nenga temutegera mukirize ababuzeko tusimbule balasi yeah yeah manya bampita profete abanjwe bari bamanyinga moskane First things first, profete gwe banyinga moskane kachemanyi mwina ibuzo binyi nanga byenina ndirwachi profete lwachi moskane yinonya kutukayo neka soke mugambe uwayi gwe ne fango ni muli mutia ila profete ujuto kagata kufango ni gwe ne alin skin ujuto okubanga oli naye paka ne saa za kati ngovoga fairo ngomozi kuba banayiwe nakubali mukudigi dida paka ne kati kati nze chimenke wembasera bide mtuwe sanga o mbisera vya covid ndoza covid leo yasoka dalanga tu yingira bidi ya bidi zira bidi mugumu so ane tufuka ba chalinga jana kwa chizao ku studio yange nga jana gai bamita DJ Kunta ne chivo ibu chitungo mna sanga chikosi ne mukwata gane mubera nga just abasemu vibe hasem vibe so ne waita waka banga naja na akayimba okategera awo nga wese banga ngoli na nti muyimbi bwe yaberira ku studio yange ene yamala kuja na akayimba kadene after ona yokanga ba maskani mwana nange nkolera akati akayimba nika bulije abadenga ja ku studio eh anga jana na kwacheza mpaka kumachana agenda vibe nga yebera o mpaka we yaja na akayimba kale ne Dax Cartel ya kayimba bali ba kayimba Dax Cartel Alien Dax Cartel bali bakwa doluyimba before for kutegera mbono alien bayimba doluyimba ne bali bakwa doluyimba Dax Cartel bali bayino luyimba ne Dax Cartel ngane sina kumutegera ndi wako eh ero luyimba yatuzanyira ngao ngatukwa cha robotika ngao eh kabera mwezi ngamgumu ne yo rwada ka watena ambula ko mwezi mulala ngumu nageno kudda mo kumula banga ine mbozi yachi mbozi yankola in fact inze luyimba lolo linasoko kumanya dalanti kati che alien yakubiye hit kuba waliwo luli tonkaka kalize ne atenze nali nategera nyo ngirije ndi waraga bichi bichebe kalize nga mbozi yenkola yakola ji yampita chogamba waliwo nawo nawo yaimbira ne Dax Cartel ngatemukiza nti muyimbi in fact inze namanyira kasera katono nti ya ino luimba ne Dax Cartel kuba yabera onyo nenga talutalu tuzanyira bichi mpaka buya ndoza buya tukana ka bano kamba we muchenina naluzanyao e comment ne zibao azijukira zamuita zijukira aze zisengaze sicha azijukira rezo zaliwa so ebisele byo kati awatena abanga abulamu alabikamu wiki ne ngasoma mala wiki ngataze na jana mbonga ko nenga yali tasobola kumala ko wiki ne gwako ngataze ko kumbuza ko yali chali wange nyo alenga nange simuina ko chinga buzibunga namutegera so kati awona kuba hit nagendera ddala no nengo manyinze already nalina office yange nga ate siri mutambuze nza abantu balwawo kundaba so yakuba hit nze nsigala nga ndi ku studio ndo zabambi oba muli abantu bagamba nti oba nze simutegera ki nenga nze manso machi embera kuba nze nagamba nga abaye kuba gayo ku mbozi yenkola aine ebibuzo byaddamu awo biwamubuuzanga nga kyaine mbozi yenkola nengamba era nagamba nga bakyali banga opafambo benaberanga nabawo mbagamba muganda ngono gai kizibu is a problem go uliriza reasoning capacity soko ve kubyayimba ne soko uliriza reasoning capacity kati yao nali ndi yao in fact nali mbera side ze yegaba one day nengamba neka ngene nchalire ko boya wange ki ali nga waiseo banga kubye ne freedom city kuba ku freedom city yantimba yanteka ku program ngo muyimbi ne sagenda omaze sizunga ibivuru sibibera ne yakira abane nakuzino ne babageze ku shoki sira sigara wawo aha kati bwe yanteka ku freedom city ne MC nampita nalimbira ba live nampita nenga ndi waka ndi awo ku studio kati ene ntula onenga mane ono gaye nga wadala kuba nali si kisubira nti oba agenda kuteka program bichi okireka nena agenda sikwesa nga mbayimbi ba freedom city yalanta deko ku chiku program so ekintu ekyo kyankwatako nnyo bambi ne ngamba ne
nyinza okuba nzala naba kuzibuka maaso ono gayi kyanja ulo kubecha bayimbi batono nya abayinzo chikola tena dalanga aho kujukira tena dalaga akakuba hita bugu muli balinji ne na gola banga atenza achala ganti chi chaliwo ne mmanyanto yogaye kubanze abayimbi bali banta first of all nalisa aganyo sicha yaga kubera ku kigali cyo mwimba bakubera achaliwa muyimbi nyokulo nga kiza kutanya abayimbi pa ku serio zo nsonga mbade saga na zitu kako kuva 2016 we nakubo limbara gendo gule motoka nze sifu na kodembe mundongo edembe ndifunya atendi kufango nao bro okuva 2016 we nakubo limbara gendo gule motoka edembe ndifunya okufuna edembe no muyimbi ndifunya ndi kufango ni nze sifu na ko muyimbi gwe ne tukolagana ne bigwa okitegera amaliriza kukozeseza amaliriza akoze kina amaliriza atakusize nzire walala okitegera binji gendo gule motoka aina kengereji ya kuzake mabega nyonyo nti ne jusana kwejusanganze nti lwachi nakubo luyimbo lu mukasera ngako nagamba singa mukama yampa mo budde nenso kanji ge kitufu kyenno okukola nga sina kuba hate kuba hiti najikuba naye nga nze ndongo sijimanyi nnyo oba okitegeera nga onaga nti oli producer ogoberako awalala nogera n'opoota n'okola ki mukama n'akuba endongo kati anyway te emboozi nayo ndala bro kansoke malirize kino ekyafangoni nkati lumuna lye gaba ne nga kangendeke wa mukwano we kimenke naye ebiseera ebyo waliwo effujjo lingi kufangoni nga waliwo bempulya gundi bamugobye gundi bamukomeza ku gate okitegeera nenga nekerero kangendeke watano wangenda be okitegeera kafia kaliwo kuba mwale kuba nange zikira wambuzako kuba musala nifango ni chiri chinega majango chiri faini okitegeera kanenga kangendeke watano wange omemu nze nalimba deko na bayimbi nga bachuka nga wakuba hiti todda mu mutegeera kati bwe natuka yo ku gate nensanga nasanga yokunga kunga yemuyimbi yemuntu yasoka kunyaniriza ku gate kati kunga nanga ono si moskani ni mwa yesebo na gamba jambo funa katebe na mpa katebe na gaya nangulira obwo kunywa na gamba ne chimanda cheva semu mu bazuku kage na mugambo zze a ne ntula kati nalindi awo nga chibanda azuku ka Rwanda baya ulile sanyo nanga mwana masika no mazeno nsalako wali wawe kweka wa okitegere mboze kulaga nti muntu chaliwo ade aha era ne tufuna obudde nampera obudde ne tufuna obudde ne tunyumya mu na mala na nganzire wakana nsibula kale omanyo nze nalina stay wali muimbi yala mpa descente kubwerero kuleka jamikali cha banga lye maze mu ndongo nze tewali muimbi yala kutesene nga onaga manti kwake emitwalo 10 nga sina kye mukoledde in fact jamikali kye yakikola nga nkyali ku studio yange yaja nampa emitwalo 8 namukabira mu ekizibu just awe nakwata 8 na kimbo jamikali kye so abayimbi ngabo baba banjawulo kati nze nali nzire wange nga onaga manti nkyali de kyaliwo minaga amasikani mwana funa kabodo okolechi ene ngamba ne abantu ngabano kisoboka kubanga kibaki aliyo nga baddala kiringa bona abera nga abakazi bakutama tuchaga kwano mukazi nosanga omukazi nabichusa kati ngamba dabaki aliyo abakazi bano webati kati ntinze natuke wachi menke embozi yo ne nchamu je nali mmanyi ku ndongo neri abayimbi yakoma kuolo na kale nafunira mentality endala nnyo okitega nenziramu okwagala eno nkubanze natuka esera nga sikyagenda na mu studio namala emyezi nga mukaaga eyegaba nga sirina studio gye nyingiramu tewali muyimbi ankubira tewali kyaliwa nga nkyekengako oba okitegeera nze nabeerako muka depression bwogwo kati bambi era we nadde ewakawe bati kimenke waitawo ndoza wiiki emu nankubira nanga mwana musikali jangu tukole ki kati nali nkubye track eya red fuel nga ngikubiddeyo ku studio nenzija nayo nangamba twaka mwana nungi naye kati omanyi soko mpemu kadakika katukwakyemuko tukawulirize era olwamaliriza we bati nayingirayo studio kyekigambo kyeyatandikirako red fuel okategeere ku twaka nga nakagiza red fuel naalukubirawo engoma eno gyetuwulira red fuel
nze yajikuba najikubira na ku studio nali nkolereye mmengo okisegera kati ne ah nangamba kati omanyi mwana katugende wache ewa wa producer wange ahagiza akoleki amasaringa mu kuba sound card ye njesiga anze sisi nabuzibu kumanze kuva da sinoma sima ibintu bya kunoma ebyo ene mugamba atugende ene tutukanga gizi ne nsima byakola ndaba sound ya mutegera buli kimo kitegera na kwata mu sound yao chimana na aluta. In fact nali sina na log ebisere ebya prophet just nantumira kawo nga lugwa bichi kati bambi ne tunatandika kufuka bachali kati bambi era na ngamba ne omanyi mwana embera we bateri bulungi wano ninawo space yo sobola okukwatagala nange ne tubanga tubera ki wano tufuka fire etambula ne unyate chimenke kwigamba kurabide banga dene kwigamba we unyo omuntu ngoye asobola okuloza ku kizibu kyo ngatona bana chimugamba ukitega kuba yanga mama maskani nze mbitegele yavubuka ne omanyi gobola bangembera kiwagwani wano wali oka space ko subulo kujanga oberangawo nungede ne bozile wode wono checking ebintu bino okola ati okusinga okubanga ozunga zunga buli kasera toyina bulungi to akasente biti kale yabinyonyera wa nembira ba kanange che nakola nanzingela kufanga ne mala nako zange bibili nenge ne mala bwentyo kitegera so ne tufuka bachali era simu ina ko buzibu neenze bange tonolye mazena yawe okufanga ne kale osobola okumanya butya Katonda bwakola ebintu okitega singobera n'abantu abatuufu osobomanya nti Katonda bwato bwakola ebintu byonajali aha naye ate osobola okubeera n'abantu ne bakuwerabiza Katonda ngoloza kale Katonda taliiyo era ebintu si yabikola okitegeera yakwerabira ifeba Katonda bo aha kati nze neewuunya omuyimbi nti kimenke muntu gw'okolera oluyimba nakuwa sente naye ngaate abadde akulabirira ne muki nimine bya bulijjo aha naye nakuwa ne sente ng'omukoledde ki oluyimba ekindu ekyo n'omuyimbi gwe nakolera hiti teyakinkolerako nze pazo tansasula nko mu studio by the way oyogedde ensonga nti ogambye okuva wakuba olima genda ogula emmotoka obulamu bwo wekyawa n'endongo nolwa ngo kisaye paka mu depression okitegeera paka alien we yakuja mu depression nodda mu ndongo era munaye kyo olimbo gendo kule mulaka tofuna munaye chikumi wa doganda ah producer mu maskani ono ah kati olimbo olulaba kati ne ngo chali maskani nga nchali maskani nenzija nenkuba obusibe tunumye obusibe aha kati kati wena kuba obusibe na aluterawo kati bwe natuuka ewaka ne ngamba naye ate okuddamu okutunda masikaani gwe baali basiiga enziro ebwetwe kijja kunkosaamu kubaoledde erinnya masikaani baali balisiiga enziro dda kati nga teri kyasobola kufuna ngaonagamba nti erinnya abantu baalinyiigira naye nga tebalina na nsonga gye bakuwa nti gundi just ngaolaba teri ayinza kuddamu kuwa budde so bwe natuula ewaka ne ngamba naye nkoze ntya kuba saagala kuddamu kuzimba linnya masikaani kuba lyali lyantama nga linnumiza n'obwavu naturale ng'omuntu ngo tosobola kukola kino tosobola kukola kino nti masikaani wakoze eki masikaani okitegeera ng'oli ate bwagamba ate nonkadde nye nakakwegaa nga byonna bigatta notuuka n'ogamba omanyi kansoke ntuule wansi wiiki namala wiiki namba nga nnoonya erinnya nafuna amanya ndooza nga 12 mu mutwe naye nga wandiika ku lupapula nensaba nagasabira amannya kati ku studio yange nali nina omulenzi gwembeera naye nengenda era bwe namala okusaba we bati neŋŋamba n'omanyi ŋŋendagenda wono gayo mugamba amannya 10 wabula enkya erinnya lyaddamu okumpita nga asaaga lyenkolaki lyentwala namugamba amannya 10 kati munaye kumakya ngaomanyi yajananga prophet nkuletera akakyayi okitegedde neŋŋamba saala ekoze eki era neŋŋenda ewa kimenke kati twali tukola oba ensi ya ensi teraja jikulu aha nemugamba omanyi maana njagala kuteekayo linnya pya nanga lwaki ojjawo masika nemunyonyola omanyi ategeera yaŋŋamba maana kale gw'oba okyewulidde omu
sisobola kola ki kubana bo banensonga yo ngamba kale dikozese yana anzikiriza nkoleje aliteka munyimba ze ye muyimbi ndoza kale bingi byansobola muogera ko kimeka kubakati mukwano gwange agama ntiro le musubiya baje agamba mujubisa nenga blood ya seza erinya profete mu luyima muri sokero okufurumira ensi ya era agama profete ne musumba okategera na ntumirao so ne tugena nga tukola bwendo ne nkolaze namukwaya ze mukolere nyimba ze waliwo kati olusinga okunyumira olupya uwancha cha na wanama nogu warukubi so nyimba zanaza ezito nesa okuva ku ready fiwo paka kati ndoza ebitundu nchinane nyimba za ina zonanzanga okuva ku ready fiwo nyimba zonazi za ina isi nesa kumpa wewe nsubiza kati olo in fact wakwa kati ezimwe mzikola msumbanaga anakola tina amaliriza nenenge bise ezisinga nzi namu mukono ya nzi namu mukono go taandika musinde ebitundu asatu bya musumba chinana olusi kisinzira we okusinzira ku sound je tuba tunonya tehe no sound kadi ya musumba ja chikola so bwetu mtu da wasina alien nga muyi yenye nga mazu mu studio aha era chemche mwagala kwe nti ebise ebisinga bwe mwa idea ajiuliriza naye naye najja ne idea ne tukola ki ne tujiuliriza era ebisere ebisinga omayi yabera nebigoma byao musimu asobola kuzanyira mwengo manga 10 kale nalinda labo babaibye kwati demweliwa atugene naye ye vibe mwe kwati mwe kwati nga musika nijimale tumufuna ngambu zibo na mu studio nga studio okaya na muko obanti kunsonge mu okiza kunsonge mu kantu ale kino yinaka atwale kino kati ebisere ebisinga aine chiche chanja ulo to inza kuveri ngo chiwabula wabula kuba chanja ulo nyo ku ndongo je nali mmanyide nganze omuntu kubanze nkolera abayimbi abayimba bulala nyo ku sinzira kwa alien skin so kati ndongo ye nze bisere bisinga pozinga mood ya truck ne mugamba ne manyi truck ye inzo butagendera ko kubiye mu truck ati ndala echo ne na gamba igeze satulabene ya ntujikuma na gamba kirungi ukitegera so mumbere eyo nze mukolere nyimba ngatukwatagana atena nga bamaliriza mwana masika nsagala obwavu bukulume sagala obera ngolichi mwana sagala ntikula bango oyayo yao nga ntudde wano kinuma abingamba nyo ebigambo ngebyo kale nola yadala nga omuntu afaayo notukesea nga banza atafaayo ngolaba gayi ki kale nze sifunako musajja omugayi nabera mukwano gwange bwatyo. In fact, ndoza munte yasemba kwera mukwano gwange bwato teyali muyimbi. Bali ba Meta Morris yali oba ya tachali nyo mu Kampala muno arabika yagende e Sudan. Ne yali closest friend nga ona gama nti chali wa fayo ne bwota subira. Kati ye chimenge. Tinze chimenge alinga manye bizibu byempitamu kuba bimu abinzi jukiza. Nanga alero mwana kino nacho okitegedde. No gamba omanye kati kugana tuka ne ngamba ama chiringa mama wana akulaga tata ngokuze mulio soka na utamanya nti ye chitao okitegera chimkutwalire banga nokaka no mayandi ki kati nze na tuka ne ngamba katonda atirabika ina gwe yakola ki gwaleta mbulamu bwange so it is either means of admitting ana chikirize echo ne ngamba chimenke ba muleta mbulamu bwange nanga abeko na chakola ki kuba blood nze endongo njibaddemu ne saji funamu njibaddemu mu ngeri eno nti nakolagana n'omuyimbi omuki omukyamu so ye bwe yafuna nze ng'ate munajjukira gw'oba olina olinda omuyimbi mu studio of which abayimbi mu studio bajja n'emboozi yakunnyonnyola nga naye bwe yajja mu kusooka n'akunnyonnyola so ye mbeera ye mukati omuntu aloza nti producer mu studio aba akola sente kuba omuyimbi akunnyonnyola nagasiinamu n'omulala n'ajja n'agamba ti naye ng'ate gwe owulira muli endongo talina fa olw'okuba oli talina sente kuba kati obanga alwanyisa endongo nga gwe nti omuyimbi aze talina sente akunnyonnyodde kale tusobola okugattira wano n'obudde weebuli so nze ebintu ebyo binkwatako nnyo oluusi ne ngamba bambi kale tukole ki kati so bwentyo
ne kuchimenke tola bantu nze profete ne katate nze ndiraba muye ochitegedde kubeli erinya profete di erinya kale rana na manya nti omwana oli ajadi mpita wande manya gena lina mugamba kubeli nya nalisoma ko nnyo somo kusaberana lya nalikulembeza nnyo in fact yali namba 2 mumanya gena line ne nyege njagalo kweite biserero erinya profete naliteka ku namba 2 nenga ateli nyuma nnyo no singe lya koze singanze ndiraba lyangu wa profete profete. So era we nagamba chimenge mwana ndi ne ku TikTok bandi chuse nagamba akatandi bosaze woli erinya lyo iteka obuli wati lichuse so nengena ne ndi chusa kwega blood kale chali wanga ngaidinga takoma kuba chali wange alinga omanyi kale gaye ali natural mukulembeze ate muzadde kubanze nkiraba wali kufangoni yengo omuntu tachiewa kiri muye obukulembeze obo nti okufayo okwengeri ona gamba gaya afayo nnyo kugata yagala abantu munsi eba college abone ebone so mu mbere eyo nange bwenda bakimenga amumu de profeto okuva n'olwaleero gwe nawatamanyi lwaki kyajjabu ekityo kyajja okubeera profeto olw'ensonga ebizibu yasanga mu ndongo n'abantu byakoga nabo okubanga bamwerabiza erinnya eryo katalira ku profete nkyali n'omukulu profete onako olwaleero atunyumiriza mu kkondo zategedde mutegedde ajja atya okugeta ku alien skin kyaliwe kuva dda ate dax katero kentegedde muko tobale kubeera n'omutima mulungi dax katero webale kukkiriza kuwa alien skin kolabo mbiseera ebyo bangambeko nti yali ayimba bubi bangambeko empewo ze sigwe kandi kole mukanene sigwe kwani dax kenyine nyine nabali ebiseera kusala marodi wansawo olabe natuka ne manya nti tewali kintu kibi oba tewali kye bayita malala gwe abata kitegedde ngogwo ki nga gwe omuntu okitegedde aha kubanze bingi nze obulamu bwa alien skin nga natandisa bbuku nnyonnyola bingi bye ninga kale kiringa bona abeeranga ovudde mu kibira n'ojja mu bantu n'osanga abantu abeeyisanga abantu ebyaddala nga obadde mu kibira mu bisolo bikye bikwewuunyisa kati alien skin kiringa bona agamba nti twave no mu kibira ale na tuze mu bantu abantu batuufu abatuufu kati ye kimenga okay profete abantu abana bavubuka abali abagala kuyingira endongo bagala kumanya otandika ddi endongo kati inspiration ejiyeta nanga kanji kube sigena kuyimba ne kankube kubi bigabi in fact kati olabe eno story kanji full documentary ebeerewo nzomanyi endongo najitandika ndi muto nnyo kuba nava mangu kusomero kati mukuvaa okusomero ngo bimanyi obulamu soka nobera bano bachaliwe mu ghetto nengo manyo omuntu ebisere bisinga ghetto eyo kuzula yo kiroto tobere ku discovering akwe discovering akuba ebisere bisinga obato ina sente tosoba bera mba gentleman so mu ngeri eri emu kugenda ku mwalamba chalibo kupoereyo aha no tani ko kutereza ki ndoza yonga gwo omuntu so by University of Understanding bwana tegedde tosobola kiringa bwana bwana akusiba emyaka mukaga noddanga era okyakola bintu bya bimwe kiba kikyusa so I think by bidi munana natandika okulowooza ku byokuyimba kubaawo nali ntandise otegeera kati nga ate ntunda ne tepu ez'abayimbi compact baibiri musanva onali ntunda tepu era nga manyi otambuza mu butepu bwange ku kyalo bakafeero baani abo babudumulasi nabatambuzanga nnyo era ndoza nasembe atambuza albamu ya lutalo kapaapaala I think was it ngeri ku tepu yali kapaapaala nedda yali aruna mubiru kitoke kifaya I think eyo tepu najitunda nnyo kuba oluyimba lwakuba nnyo kitegeera so nengamba kati omanyi kati lumu nali ndi mukyakyo manyi nabeerako mu Sunday school omwo kati nga mu Sunday school tuyimba we tuzina nga ffe ba creative dancer mu kyakyi kati ngomanyi amazina gajja geegata mu ndongo kati olumu nali ndi ku internet cafe ngomanyi nga tosoma oba aido ate ng'okyali muto kati woba ofayo nnyo osobola oyiga ebintu bingi mu myaka egyo kati nze natuuka ku internet nali
ndi moku kusafinga bintu byange ngo manya obwana butobera mbya kisiru zera tukola bya kisiru pono manya otegedde kati munaye akalango ne kajja ka FL studio ku video je nalinda ba akalango ne kajja ka FL studio ngoli akulaga nti okubira mu endongo beats bichi nenkabikula nenkasachinga ko ku YouTube ba ane bandaga nti osobola okurecording endongo noyimbira kati nze no nalinchiro nalindoza osobola kuba nakwe uwe waka nuwe kekola nga tewetaga byuma bingi nakayigira nakaye nakegomba nnyo ene nga kati wanono ngena tani kokola ki kuyimba si kuyimba ngena tani ka okukuba ki drum remix zine zaba DJ kuba olede nali mpulya bituke nga bakuba remixes Black Jesus haba Black Jesus nenga katika njike FLN kubira ntekenga mu remixes zange zaki kadi mukuyiga ebati nenji nali nenji nakuba track nenji za mwaka yimba nali nkuba nenga okutonyeza ngo manyi nga tomanye nanga nali sinayiga bulungi nanga bisere ebyo kati nga ntonyeza ebati nentonyeza yo kakodi ne kakwata jukira online ebadde demo toji saving agenda nayo oyina bibuliriza obo bouncing ogene ne MP3 kadine wena era kuolo na kwisanga 12 ku internet kuba na sababu bodde bingi sawa 2 muchi nga nino kumaliriza kati we malo kuba twaka na linka uliriza we bati ku CD kuba nakasala ku CD na linka uliriza we bati nenji ya maka imba bakaita Yesu ye bodyguard wan kati olo bulamu ne butani ko kujja mu ndonge bili ki serious kati wena na iyi akaimba ne kampo mera bro ninga abantu bo bakala bati kaba coming ne nganze sinavuka ndi kafu munaya akaimba kampo mera ngenda ku church mbasaba muchi special hours ezo baba obude baba yimbi bamu okasamu nakasampo lingeyo ku church mbuya chinawataka basi mbala ininga balinga bawaye chiwewayo wali receiving obaka na bwe receiving anawe mbona abe banfuale echinte echo chand driving na sula mu studio sinzo afuna akena mu studio Bamfuwe mitwalo munana ndoza nechitundu nego mayo kufuwe mitwalo munana muchache line yali mpamvu ngabalinga bawaye chiwewayo nengenda era kugaye bamita Emma producer Emma na kubaya alasa bila kuchachi church ne mugambo manye kana nge tugene nkole ya kaimba kali serious kati na ngampuli la njide ne tugera mu studio na nkubira in fact nasanga mu studio pade maninga jali pade manangu atama okatraka na agenda Emma na voice inga obichi wamaloko kadi wamaloko voicinga na ina ka voicinga verse amasanze ne gagenda sanze gagenda galwa onyokuda nangamba oja kudolala kadi bwe nagenda okudda ngate ebintu biyise bitwakola nenga ka MP3 twaka kachaliwo kuba twakabali baji kuba bulungi oli yaji kubanga alingaji maliriza ne monga omanye tu voicinga kweyo track ne tu voicinga na ina ka voicinga verse yokubira amasanze ne gagenda nenzira yo kali we nakoma o nanga ba voicing yao tukole chimbi kuwe tu ogendelewo na imba muddobozi ddala ndalili ali ddala kati olimba lwali mama lobozi ka bantu bameka nenga umimi ndio mu nga nwano chinyonyela bachali bange nti si collabo so obulamu bwento benajja mu ndo kati nenge na nga neyongera ku internet cafe kati awo ndongo neta niko kumpamba bibiliki bili serious kati nga ne kubere mba bayaye bange sichabera yonyo nganze ne mbani na nusu bitano sanga ku internet cafe munaye nga nka efelo nka iga nka masteringa weka operatinga kati nga nonya ate enanga nenga ku church tebatukiriza kwata ku ki kunanga wali baba kuguba kati nga fesebo kubera ku byume ebe oyina kuba ngo babuli ki munaye olunaku olumu nga nze nkwata sikali akuma ebima bya church nga mugamba ne mama njaga kuyiga kunanga eno naye ki wano tewaba budde misana naye bw'oba okkiriza nsobola okujjanga saa nga musanvu gw'ekiro oba mukaaga ne nkwokyangayo olwasa lwange n'ompayo edakiika zange ne nkola ki nenyiganyigamu kunanga eyo mu sitowa kuba wabawagale nze onteekamu ne nkola ki engeri gye nali mwana muto nga tabirowoozako ebyobubbi ate ng'omanya abalokole beesiga ki bantu asikali na namba tewali buzibu bwonabo kati yasooka n'agaana emisana naye namanya nti bwo saali na ssente
nga kati kangene nkomeo nazo nadda na 12 ah ne mulaba ne mfula nyo blood wange kirecho nenzi mu na akiriza kati nga nyambala ka idiseti kange nina ka woko mani buno bwa round obumanya kwa CD aha nga nteka maka yimba ngandani kakola che kunyiga nanga nga byempulira oli byenkola chi byennonya kunanga paka chantu alidia doze miezi ngee bidi nenga gai unaku wenge ndaya niye nkumi meka nkumi bili bili ya gano kukawansi uolu asa yari ya kola ee kani mnaye mumiezi ngee satu kani jukila ngeenda wenge nane ku YouTube ne babi insomesa nenga sina wembide tate kola bila bila oo ao kani ngana wanika wandisi oinabi wandikeri ojeo koleche msume wano aha kati nga mwana ilabi gata kalenga obiso okugata obwongo so alengena nganjiga kati mukama naja nyamba kalilumu nagenda kuyimba ku kuchache chireka wale chachi nalingenze kuyimba ah nentukayo nensanga gaye bamita muwanguzi nga yali ajako da kuchachi afe kati buna malo kuyimba nangamba enyimbe zani azikola ne mugama nzenzi kola ezo zenyimbe kubole ni mwalimu tuwa kabili zenaline koleranga nenga Linux ya mvoisinga. Linux ya sere yungu. Linux ya mvoisinga kwa. Ba Linux in fact mba producer Linux ya tano, ya cha sinzo vila tano wanga. Ya producer wana Uganda. Wana Uganda wana. Oye producer Linux. Kale yomuku bandwela venziki nizanti badala. Wachitegira. So Linux ya mvoisinga nga mkupa bitu wakabi angeo ku internet nenzija na vyo. Na mvoisinga na mastering na vimpa. Kati munaye nga nkola akayimba bakaita ndi mujasi kakwata kuchalo kwechileka banda bakamanyi ndi mujasi kakubane kalya na award za reggae manyi best song of the year awe chimbuya mandela kezo mumanyi mone owamataka ye yasoko kumpa award yange yasoka mandela kaiza iri byende kati munaye yampera wa award nomulala bamita msalali yafa buba mpira wa award nenga na akaja mu chireko mu bayi ba competition inetandika neka tinze nga echinyama ndinze nabera nganyo focus ku bya production nge byo kuima ngenda nga by the way kali nga boba bisa na bya wenze njanga chipro munaye kati mu wanguzi nali ndi mu kuimba nga mazo ima nambuza ani akoleleze nyima ne mugamba nze nangamba ninachali wange mwana sali anonya chi producer ne producer cha mbuze mwana gwe tuinzo kwesiga ne mugamba nesiga nze wendi nenga sikolera nko muyimbi mbera studio tojige na ngamisi mbera ku internet nengende wali next na ateka mutu ne muchachi wali eri munanga munanga gai nga ungamwanguza ngamba gwe tuva mu service wobo ino bude mperekera ko tugende bachali oyo ebwe yogerere nga tutuka salinga kama nengo ulesekana katonyo ushitegele kare nga alaba business inzo butakola chi butatambula nena ngamba mani katugo mukisa guoli tetu inza kola chi gulu anisa katumuwa mukisa yalai na haba imbi abatu dao imba hip hop beba imbi pena soko kole ambula mbanga umugu enzi juki lirinya wa mita Nashville kati nali mwamani siri familia kubiuma ebili physical ebili physical natula na vinsu kamu ne mubuzo gana kompasende meka na ngamba ogumu ekitundu weguli nga bayimbi bamuletedeke bamwadeke echemeka echesatu na ngamba katugabanire wakati engereje guli nto mulindi ko kusoka katukola gande ne manyanto lulala in a bad day nzo kumpo mutwalo ne ngamba maeka ngume nkole we nakola oluyim kali nali nenkuba twaka kubayo nali njesi ganti atwaka shu kati wako voicing wa job zibujukira bya FL nga te voicing ebiseere ebyo ngwe no bouncing ato bitwale kada tenga ri next tabi nyumiza nga butya we babigatta okubijeri mu FL okate no lime na zeke ngoma ajitega nganze nkola bukozi ngo muyimbi kati chinene kubire simu ngobongo bone sibiye ngamba kati ngana voicing anti omuyimbi ngate saka amula ganti ndi amacha kuba ya simye dengoma ene kubile simu ne ngamba anko Salim nyinimu ne mugambo manyi so consulting ile waka flow ya maloboza maloku vakono simu kubaga na kumpamvu ya muko kati ni dakika nga 10 kati mbade nsaba kamuwo budde nawo nyambe kawo kati nga nsaba mukama wange
kalinganze nchimanyi ye abimanyi agera kujja akonde wano kali nzebe nakwate simwe na yimirira mu position nga ntunude mu computer oli mukulaba kati mnaye gai gai abikula do mediation nali sijulilanga ko ndobekumbe kwa yamalobozi nali sijulilanga ko gai daji bikula bamara ji bikula ninga baba ate cho chikola chingena labanga asetting ali babu sina agena voicing ali code na baba soko yime mtu pime microphone chanyambira dalecho nuchiraba nchiraba ningamba okay cho chiwedde erawe simu ningamba le mwana byogera tebe kuatagana tugena kudda medda simu nenge kutula munna ingangela ngantula ngambo isingo mimbi saate ka effect mu dovozi ya muyimbi na muwela na kasala kasula nga gayimbira aguru na bimuwela o wade kusabu chichichi badali babu bichi nga sibitegera ati since my because esa ndi ngasale muko ndi ati amalobozi ngasale muko nze kasana buli amalobozi gatuka ngamba mwana amagena no luimba lo chokaga iwe atuke ri kuchalo balwa galo luimba ninga gwinayo muri ngandu muwade ekati awo munaye ne mwana ndi kati mfuse producer kubana nyo nokunyimba ko banyimba kawo producer Mosca ngamba chiwede elinya yo Mosca anali kuwe bisere ebi elinya na jana lyo kubada nakula nalyo elyange kati in fact elinya lyo okatono nyo nalifuna 2.5 nalina akava mu P7 2 na is it 2 na kati nalina mukwano gwange nyo wakwaye sagala munyu myako kubajja kutabula wachi ya kati nga yebuli wansanga mpita smile yala mpita nyo Mr. Smile kati wa mpita Mr. Smile najja kuluno nga alivunu denti Moscani chigambo Mr. Smile chitegeza Moscani aha kati yajja kuwala nga uli wansanga kati yala niko kumpita Moscani wange smile yange nga yecha ategeza kati mna elinya ligena nalikola ki nga livaibinga litaniko kunkwata paka anene ye itanze paka ne kati naye elinya lyali lya kabi bifunga sino livanka no livako paka lyali sanyusanyo nga sina kuba motoka ne after motoka we elinya lyata niko kufuka heavy nga kati ovaye chileka okulosinga aha kati awo chileka muna enzunze ko ngenzeke eno kawempe nengwa muraga bene Loga benu wafunu ali mu America. Ali mu America. Ngude muraga beni awo nze mukolera zi demo olwo. Anzi mukolera awo nagenda mu studio za bene bazi mastering. Nenzi kola kati na enera gabeni yanjagala nnyo. Kale wale wa abantu benasanga mbulambu bwange nga bo bali bateke kudwa ku baba chali nga bachali bange nnyo. Tiraga beni yanjagala nnyo nalani kana nga kunte ka moto kae. Nga une baba agenda wa mwana mae. Maskani mperekera kwa mwana ochitegera nga kale alusa nga mbama na saka abera moto kabombi chi tugende laga beni natani ko mukola ne mukolera nyimba bibili nga nzenze koledde nazi kwata video nangale roka nkusanyuse yo mwana nyimba zinzi nyumide katukoleche nyimba chezo abaka akamba kaito womesa akalala nonkera bidene taito okay bisera bya danyu kati nga azikwata video olo mfuse producer kuchale byaddala kati kubande na ulimba lwa raga belu ina ne video kati gai ngampa studio ye kawempe pamita masse raga beni jale akolera demo nga studio baji nkwasa ma obichi kati raga beni yenyine nanga mmanyu nina chale nga pamita stipa man formula aina studio nunji aina sound buli chimuchi ate nkulaba otani soiga kati made nyaga obereko muchi mu studio nge tegere kanga eri serious ngamba mwana mani tugende yoko kale nenze kuva danziri mutambuze nzo so ko ngamba lere chintu ne waita miezi nge bilinga sina bakugenda yo jo ntumi natuka raka bena nga obo wazolea usenge nemuga ne dawo mwana mbade just ndo za ne fula chi bize kati ne tugende ba Superman Superman na mpa mu ka tester o already nga ndi family ya buli chimunji sobola ka test ne nkaita na nkwasa studio kwa yalita ina official producer nanga ndera kabe nansa bana ngamba geno sibule chali woli go bado okola chi gwana ye omugame ndizo funye chi studio mpya yani tugenya ne tukula na chali nge masse ne mugama manyi kati anti era ndera kabe nga wale ne tubimonyonyola mngane ya cha chiraba ne tugena tani kokole ya Superman ne ajukira nalisi ina nyoba customer
kati nga siba amuna chi kati nga akasende kenyinzo ba amuna konga nkaja mubenda ate eyo mubende kuba na vera nga yo ku mubende FM eyo nga nayo bachali bange banji ba Mr. Lubwama bakawunga nga babakola chi kati nga bampita nengena nenkolera mu studio ya Lubwama plan B eliyo mubende nga ngenda wakwe mubende byanyangwira kuba bayimbi bayo bansima mangu nga sina kuba hit ene Kampala nengele mubende sebo webaga mandi mosika na ajja olaba nga abayimbi bakwetaaga so neba nentandika okukola ngayo nga olusi ngendayo ne mvayo ne kkumi lyange mvayo n'omunaana bwe batyo kati nengende wa Denzo international mukambwe international kati Denzo n'omunaye gwe nasooka okukolera olimbano nentandika okunfuulira ddala ki brandi namukolera akayimba bakayita virginity. We don't know why. Man, no, no, Why? Yeah, I'm going password. I'm going to go to the video. Banga dene kati nga mbuina bubiri ku CD ne butambuza kati akayimba ka Denzo ne kanyamba yo kumyalo mwalo yo ne kakwata ngira bankuye simu twaga Denzo tumuwa sendo chitege kati ya Denzo ne tu connecting anyo amanyo kumutu ala kubichi kubivuru kati nenzi jankolera melody nga nga bisere nga yakakola nkolechi nga akava mu Firebase yakavangula gundi kati nze namukolera ina olimbalo nkolechi ne Chameleon kati we nakolera melody naye ngate yali brandi kati ngate anda brandi yali nene bro ebiseere ebyo kyokwa ne kamiliyoni gwokimanyi anakamya kakubirawo ne tubeerako nayawo kale ne tubeeraka bakyali naye ngero omulaba temwejja kumalako kuba nakola akayimba ne kagwa bulungi banenga buntu bakaagala nambalya ne video yako video ne batajikwata ne baokana ne manager chiwo iziti yali chiwa olio yali wakrevaje bebaya ukana video ne batajikwata olimba ne ngo olimba ku radio mu byaleyo nga baluzanyanga nalutambuza nze nali ntambuza nye nyimba zangezo kati munaye emubende nga in fact emubende ne mberera dalanga nayo ne bichi amaka ojitegere nga kati ne Kampala terwenzi jayo buzi okola bukozi ne ngogenere bogenze bakati natukesera ngate ndabe eri nkola ya kasente ne lwemba ngenze obugenze nkoma ne 10 aba meka ninga katate bobera no gatta gatta kiba kigwa no tayo nachi kati luna ko olumu ne ai kati nemba nga ku mu Kampala mbera abuli lwa kusatu abini Monday Tuesday paka ku Wednesday kati kazine nako enda lamba mubende weekend paka nkoma ku Sunday chiro ba ku Monday ku macha kuba neno nali ninayo rumu yange jengola ki aha kati nga mbigabanya ntyo ngate sagala ba mu Kampala sagala mbate nagendera dala muki kichobola akalumu nasigala nkochayo kati munaye olunako olumu lwali lwaku in fact kunono sagenda lwaku meka lwaku satu ninga manja genda lwakuna emobende olwokuna lutuka nemfuna program ewakane muzeyi era sakola ki ningane kangenderwa kutano kati kulo kutano olunako neluzibera nga sina simbula dibuzuba ziwera saa 12 stipa manager ne lilipazo ku studio ya stipa mani omulundo ogwanga ogusokera dalo kula wapazo kwa nalisi mumanyi stipa mani najja nangamba onogai ba mitali lilipazo muhimbi wa kabenya abere machinde nenga inze nga sina vibe mbi nze wera mungama ndi gundi tukwataganira no problem kwa gwe ekiro kola ne mugamba kale mwana cha kabi ne kazi nanyonyi nangamba mwa Ismail yimba kaimba munde vuge bichi nenga olimba na lisi lumanyi nangamba olimba uli nkale nalunza nyira mwa vibe Kufuna ngura bafana. Ne mugamba baba imbi tondete la mwana. No munafuizao. Era kasaya tantani kebyo ne mugamba kadi ale pazo. O mani mugezigezi kali ya mana ndi vibe yezo butakola che nateka we mbozi ndala nyo mbozi na yekola che nevao o mani wa bibozi ah ene byo kwefulo muyimbi ne chisoka chivao ne tuba babulijjo mukitegera
Ekati na maana mbuza musika niyo inawa bigoma chio mu studio manya abayimbi babibuza nyonga yakakuchalira nenga mulaba masape machi manyi zengate simumanyi nenga ye amasape chiwagwa anenga mba neyo manyi nze ndi producer ye muyimbi chiche chilala era tuweta ngoma na malobozi newali ah kali nali nkubye mutu akaya badilisha olaka mino normanyo kati nga njasi njukubye mu ngoma yobera ngo kuba mu kibaseline cha kunyumira kati ne ngamba manyi runabe uliriza mutu akayo ya samu gama ndi ya kamilioni ibisele byo nga tena fulu mabadilisha anga yakuba kati munaye ne mugambo manyi uliriza tu akayo kati yesa samu gama ndi ya kati ya kamilioni kuba interest na jichusa abu yajubuliza nana ko jibala bichina gamba netu akaya kabi mwana ya kabi atengo manyi yali ayimba nyo feeling ezo kati wajibala bala mabo atumiza ka coca cola akanywe demwao msajia yesa amala bakonga anyo mwenge biseerebe kati munnaye ba natani ko kuimba yai ya already yali ne nyimba ze yai edda naso kazi mama nenga tezi kubanze jukane birevu yali yali anga lui senyiga siga senyiga bichinga biimba nenga uri ne mugamba ne manya kale vibe neso keka ngo manya ngo muyize chinto chitude kati vibe weka munnaye twaitu tudao nanyumya ku New York lilipazo yenyi styler the styler nga nyumya ku New York naga amana anti New York yali lokumvuga ko kapichike kadi ndozo baba bali banyumya chinga stipa mana ina cha mubuzana ndoza ngabili mo kutambula bichi naga anze na New York wanga mana amberera muchi ambuka mu kapichike nele rechi sinzo kunyiza mbade nzija kati wakayembe siweo kati yala alia wakayembe chaliwe ndozo mulala najja ne moto kanga agenda bukoto na mugamba mwana ngende ntinda ntwala ko nsule chi ebukoto gaina mugamba mwana bichi bichi nawe ngendo sokera bichi obudde sikola chi kati cha munyiza lili pazwe era we yali anyumye mbozi na ngamba ne mwana natudewa ne ngamba ezoleo lya chi ya manyi ne omuntu yali badde funira yo kati akamoto kana abajogera ddala ne mugamba olaba nze singamba lina sente nchana yali koze naligenze mboni na ngamba gendo je wole kati embozi nege nange yakata kula kati wangamandi ne wole motoka nasora kula motoka azi ne nkona ku keyboard ya computer twaka neezanya genda kule yasoka ko ngamba genda maskani we wole motoka ngache chigamba cha imba choka we wole motoka kati ya chime mirundi minje nechigena ngachikolachi nachiva ibinga aha nange ne muga pazo gendo gule motoka okateke kati ne tugena ngatu gatemboze mumbozi jibade mu chibozi bozi bozi aha amunyiriza wanu wakayembe wale wakayembe olimba luva wakayembe chitegeza awo olimba luva wakayembe munaye atani ko kuyimba ne tutereza chorus ne tula tigendo gule motoka ole mekufanga toguze motoka wetu malo tuza mu enda wewole motoka aha okategede kati wetu malo tuza mu chorus ne nyuma kutra keyo mukuru yafubu tuke bigambo bya verse ngalinge yali yavi yedda kati bambi muayia musajja muyia nti wobo mu government tuli kumulama guno asolo kugusa kumukuyia ngaiya kali yaiya yaiye bigambo byali binji yaiya mu verse nganya kubanze yazikutulwa kubera basi satu ndi nagena ntema ngampuliriza byayimbye binyumya na mbigata kuba yayimba na agenda bali bagenda ku night nest paman kati bamala bima na agenda nange nenzira yenkere mu bende kalate kuole mu bende na malaye banga dene na malayo na manyino malayo weeks 2 nga sikomiewo ah olima ne twero nendwera bila ne nalwera bila olwe motoka kati nga waise miezi nge 2 nali ntude ne guy chali wanga pamita yanga truck yalatu atutereza studio na ngama ne go ino limba lo bakola no li chi omulenzi bami zite yayimba mundo chi evuge ino limba lo bakola ne lwa lwa kabi no limba lo sidanga mulu uli yango okola te ngo lukuba ina ngine mugamba amo limba ndujukide kan kole chi kandi ulirizemu kati ne nduzanya ne vibe je naluulira mwe ninga kanso ke bouncing nga sina che nkutemu ngene mpulirize waka kane ntuke wake yo kati kali katwaka nzija bati okajjawo ke yayimirako natuke waka
na ina girlfriend wange waka nendo muzanyira nangamba ne twakatekwaragana muimbi muimbi alekana nyo ate twakanzika kamu olimba lulunyi ne oina mukubire twakajjamu mu bintu bye karate kigambo kya nafia nyo ochega yachingamba omuwala nti twakate ebigambo sibya bimu ochega kigambo kya nafia kate ro busungu obunji na kera ku studio saa zaali emwezi okumacha nga ndi ku studio ninge chindese kuyiwa ngoma kuyiwa ngoma sigaza maloboozi kwa kanzi leo ngazanye waka eche chali chande ta ku bouncing maloboozi goka ngene mbiye mampulirize waka nsobola kumanya ngoma kati munaye nga malo ku bouncing aga maloboozi ah nga mbera berawo nansoka ndikubira one ka demo track awe ndala wena lumu twalia kali kali natuka nengamba kamwebuze ko kwa yalabye da mazima wena jimu twalira truck na ngamba egene jidilane ono simu yimbi wa mudu era obuza mucharao na ngamba ono simu yimbi wa mudu oli kale nzempuli ya kale wali bechenja ol truck ayo nunji kati atembo oteka kaga na maloboze ndala mpuli yanga bilala ene mayanti kati truck at nunji sinze kizibu no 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 limba mulululunyi ngate muli bivuga kitegeza ne truck si cheche cheche kai tunonye chijijamu ne nkuba truck kanali nina samples dani zo mugenzi byampa dani ku mapesa omayo ali dogo wanga nyoyo kati bampa ne ngamba ne kankebere mbuno busampo bye nakoze sa byoka ne ngale so ngela mu sample neji ansoke nkoze se bi sample ze bi byalese gabule mu bikiki bisinea bichi munaye mara okuba kale nze nakuba truck yo te yanyumira ne mwe najiza nye waka omukazi ya gamba wow bikwataganye yali ngalike ekizibu kyenga yo mu ya ngamba omanyi bambi akayimba kakwataganye engoma na mara okuba aha kati na kawuliza ndoza we ya ngambe ekyo stekava mu headset ani nga bikasena nonya kati chanja olo chiche nyinza okugata mu wano ekiyinza okumusuula eddalu kubole dangambe bikoze ekyo kali nga temuli obo bulolo obo bukulukuto obo obutraka nga tebukyuka kyuka nenga kati kange nenjongeremu ningena nga ntema vasi bwenzikiza kino bwenkola ki okitegedde malo bikuba ndutwale wakanga sinateka mu kisumuluzo ndukuba ngamba kati biri balanced muluteera awo kali we ewe yanga mamulutera ne nganze sina na namba ya pazo kumana linja ka dumo sindikira ka ulire version ane nga ne omanye kambire ka kumana ngana sina smartphone nga nkwesa ya oyo madam mwente kala ini ne sindikira abantu mange kati munayo ba bemalo kubecho kati ekiro nzijukira twai tulaba nalinda bakayimba ka film ka Fast and Furious ko kamanye akalema bavuzi be moto ka kati yo IDH mwezo jenchija. Kati nali, wali woyo kadugala hapa Mr. Gibson. Kadugala mwede. Lewis Gibson. Aha. Mwena yala inaka, sinjuka wabaya li patichi, yala inaka mwuro kakavuga. Nekatula, kale bali bavuganga beye kubana masasi. Kati mwuro kaya negende tula nezikira. Yajiko leze chumuluzwe. Nga te yaka be nezikira. Eno, owe mundu nga akolachi. Nga bwajja musemberera abamutuka na kubaserefu ne yaka ajikuba ekisumuluzo ekisooka egaana ajikuba ekyokubiri egaana kati ate ona mulumba ali serious nnyo ajja ebire bimule bibera ku motoka byabo kati munaye nze mulini omwoyo ne gutandika okusinkinga muki kati bwe yakuba ekisumuluzo ne kyaka nze kirozo ne kijja mu kolasi yaffe gye tuyina nti genda oguleki ng'anyaga mugamba agule wakire ndala nga ndabe musiranyize badde mututeko n'obulamu neŋŋamba oke kati bwe nafuna ekyo kirozo era ekiro kyona nasula siteredde ng'anyaga kuba ku studio era saa zaali zibera bbiri kati nga siinaamu naki na bulungi kasente era neŋŋamba galfena ngamana manye kyoba okola soko ntasemu awo kati pi ntuke kuki studio ngategate tulabe munaye ng'anji yamawo zintuse ntindo okuva e kansanga bato bali tusula kansanga by the kati munaye ntuka ku studio nanonya sampo nesoke mbula kwolo kuba nali simanyi nti omuntu osogena ku internet nokola ki no downloading ayo ekintu kyoyagala nokisa mu luyimba kati munaye nze nabikola ki artificially
na buli kimu kya kuyiya kati munaye nali enkeera ndoza nga maze n'okulya ekyemisana ntudde we bati nga nayo manyi sampeno teyinza kumbula ekisumuzo ky'emmotoka tekiyinza bula mu logi nga nkisa kiyinza buli wamukibuze nembikula ka plugin olwako nawe bati natuukira ku kawiso kwi kati ate abawera wiso wabawo efujjo lingi era osanga omupiira osangawo buli kimu emmotoka kuba wiso esimbula nenga kati kenfunye wiso era olwaddamu okunyiga nanyiga ku kisumuluzo kati ekisumuluzo nenkiya nenga sinateeka mu eno intro musika neno nga nkadde nyo ekolaki kuba ebigambo teyabiyimbawo ku intro ye yabimbe omunda muluyima nze yagenda mbitema nga mbirongo nembi arenginga kati muna emala okuba esumuluzo naye nga kikalu kuba esumuluzo moto oluyima nga lutandika na intro nengamba naye ekisumuluzo nga kiki kiba kikalu kati nensooka nziramu mu bugambo buno bwajasuulamu nga amaze oyimba nensangamu nga yana wambuziza mosika neno nga nkadde nnyo ayina mulala nambuuza ye naayaka byonna ye teyabibuuliza wamu nze yabigatta nti yagenda abibuuza mu bifo byaki olwobyona bino bikola nga yoyimbi aliwa omuyimbi sinalinakoma mulabako olwo lwe twakola tamanyi nakumanya n'oluyimba ye tankubira na ssimu naye kuba siina namba ye nga tamanyi nakumanya nti oluyimba nkyaluliko okitegeera kati munnange malo okuwuliriza obugambo bwange mbugatta masika neno nga nkadde nye naye akakati obugambo nabutematema nembuleeta nembukuŋŋanyiza wamu munaye nga nzanyamu ka intro kati oyo gaye yanga traka eyalatulongoseza ka studio kafaawo naye nga muyimbi olwawulira introduction yaŋŋamba baba kyampu wange leero ogitegudde kyekigambo kyeyasooka okuva mu yanga traka yaŋŋamba kyampu wange mwale era okoze eki era tugenda kulya kakoko okatege era ze nkulayira emmotoka yakuba nasooka mugulira nkoko namugamba lya enkoko yoggwe kubanga yagirangirira yaŋŋamba mana ganakulya ku nkoko kati eteguse ngaawulira lwakabi naye nga kati naffe tulina challenge omuyimbi talowulirangamu temumanyi nakumanya tetumanyi kati ne ŋŋamba stipeman gamba liripaza ajakola eki ano n'oluyimba lwe kuba luwedde nga ne stipeman talowulirangako kuba mbe mixi nga taliiwo ne ndumuzanyiramu stipeman nga oluyimba nga lwakabi okitegeera ndoza namukubirayo simu paza namugamba nja kujja pe namba ya producer kiki tukolagane teera teyankubira stipa yamuweereza enamba yange teyankubira ati munaye olumu ndibye n'oluyimba lwange no ndumaze wiikisi nga bbiri nduyina ndiwuliriza ne babwoya bwange naye nga buli aluwulirako yanfuula dda serebu nga buli aluwulirako aga blad anjagalirawo kati DJ Hat Jackstar yasooka okujja ku studio Jackstar omutegeera kati bw'ajja ku studio yalaze kunona bintu abo bastipeman nga balina bye baze okukola yansanga lwendiko naŋŋamba oluyimba lwani nemugamba lwa liri pazo naŋŋamba liri pazo ono gwe mmanyi nemugamba nze simanyi oba omukolaki omumanyi naye luyimba lwa liri pazo yaŋŋamba alutegudde bana agana tusumba omwana kaganga ebigambo kati ate nga Jackstar mumanyi nali muti era nga superstar omusajja akola ku tv bwayogeramu ekigambo ng'ekyo nenyongera okwagala oluyimba nga nze kuba oledde abantu abenali nsinga okwesiga nga batandisa okulukola odukkiririzaamu kati eyalutegula ye DJ Hats DJ Hats wamala okujja ku studio Hats ono waiya moze oyo DJ Hats ye yategula oluyimba lwagenda ogula emmotoka anti kugaa yansanga ku studio nze nali ŋŋendayo mu siriki nga mmanyi naye nga tazanya nga ku kintu kyonna kye nali nkoze ng'omuwa oluyimba program nemusukako kuba yabeeranga n'abayimbi ki bangi kuba siriki yali yaba superstar ate nga ajjuka gwobadde ogo bali toyinza kulagira naawe kati munaaye hati nga bwe yajja ku studio nenkuba ekisumuluzo kati nange kekaali akakodyo nga nafuna akamasu kange buli ajja nga nkategula akasumuluzo yeekangira olaga oluyimba lwani olwo ngekyo ekibuuzo kyabuuza lwa pazo nagamba liri pazo lunnabe emugaye naga baba kalutegudde kiganga abasajja benti be bali mu kutya oluyimba kati nentuka neŋŋamba kyandiba nga kisoboka kati hatisi feva gye yampa yaŋŋamba sikuzanyira nka oluyimba musirike leero luno luntere kuki flash ŋŋende nalwo era ojje yandikana kopo ninya
Nenga siri kuyari ya mazebi serebe blood. Ojiji ingira wansawu. Ando kujiji ingira tengo jingi do vimba. Ando. Pozi hati siya kubanga wansimu oxygen. Aha. Eringa gambe usanga kati programu kufasa mukago kwechiro. We are coming to Fuguma. Our Benanga was superstar very. Kadinangamba, ha! Nakera never charivang, eh? Then so confidence in your Coca Cola. Now I already ballo German. My end, I see in your mood, Wabi Bala, who did them church. Oh, I can't name over so that one. Two come name Bala. Nakera was Naturinga Fava again of Kirabun, Twakera was our biddy. Oh, you say, Tutula Mubala. Never wait, never wait. We're going to be able to get a quick take. A Obaba simu doba teba longo sisa fewe tuli. Wajitegira. Tutula. Nkula hili. Tuatula mpaka saa mnana. Ngadija hati tazanya luchi. Uyimba. Uyimba. Nenga yaze. Atulavye we tuli. Ingo mmanye resa nye linji. Kabia nkakoze. Kaguze. Kaguze. Ewa, buboya wange nyua, nze sanyo liampise mochi. Wanga ode muingi de munda. Ode de, chino champa de ode de kuingi ramwe. Okubanga ate chisi ingi denga fala. Kwa ira. Okwade kuponi. Ntuse, na okubanga kulelo banzikiriza ku DJ box neta la. Sibi agamba bounsa kukuba chikono. Ere nga nze, ni musanyo liange. Ya tine munga nyua. Muna etuba tuli yao. Sawa nga mnana nga nati roku nyuka. Kwa ira nyuka nga DJ shiru nadako. Aba natira okunyuka nazikize ebyoma kuba yali tatera zikiza nga waba achuse ateka mutese computer yoli negatta ne kuluna yazikize ebyoma ne chitwala ndoza nga ntunga waba wali we chifude seconds eziwerako kila byona ne silikirira ngoma nyaka okweboke nyine nga kuze munna yategule simulizo buli omune yetegula we yali atudde yazoka nago kumamu nange kenyini ne ntio mutima gwangu ba ngoji huli teka Nani kugamba yalinga bomu kadono mfe pressure ya muyimbi tachimanyi ko mu mimi tachimanyi lugeza mukira tekule ekisumuzo ne bachali bange ne bakubendulu abenalingenze nawe endulu je bakuba yokanga yalinga ya show niegwe natia na uri anga menyese nkutuse okutia okwenga olaba e bale linga ekiliko okitegede nga bade basibido lina DJ ati yakubo lima ne lugwako ngate wali azina Nenga buli omwasiri kidaluliriza. Nero gwa ko DJ Arts wa fujjo era badde ya wagalo yo guy yaluddamu. Musashoni yenga asemba ya. In fact we yakube motoka ya zake nyimanga bibili na kola tina amaliriza. Bwe yalukuba ogwo kubiri. Ne batani ko kubanga ebigero bikebira wansi ngolawe. Ebigero bitambulira ku luyimba ne manya ndi bajirira. Yalukuba ogwo kusatwe ba kubendulo balinga abalabyo muyimbi. Ozitegere olimba yalukube mirundi eji namala na ngamba gwe nkutadde kujeke ngalo mpe namba ya muyimbi ngatenjirina mpulira nanga mpe namba ya pazo ene nga ne sijirina muloka ne katunonya muno mubalata muinza bula muti omuntu we machi ndajirina ne nsanga ono yali chali wa fik DJ Bameta Brian promoter ya Bameta Brian Nali simumanye bisere byo nenga yefiki mumanye kuba yala hasolinga nyoma musirike nga buli wengenda mulaba nga abantu bamuhagala abantu bayagala da fiki nga zipazita nakuba na motoka munaye kati nga nsango yo Brian nga mga mana nyamba ya chindo echi pe namba yali lipazo wobo jirina nanga bayi njirina ajike bakaba na ajin somera nenge twalira hats ekigambo hats ya choko okwogera che chanda ganti nte good hit Yamuku ya nawamba, luna bebidi bitia, ono hatsi. Ngo manye kweju biso kubera. Ngamuga mamanye, ninoli imbalu mfunye wa Moskani. Yagama, ninoli imbalu, njaga mulu demone rodake. Kube ya lama nejinga rodake. Kati atinga anze, sawa weyo, ndifani wa rodake. Wachitegira, ninga, mukama abikoze. Ngo manye overi musakala, otu useba rodake, bata niso kutula mutu akazo, wachitegira. Amaro, gone kaso kagali nya. Ninga kangumira maroneko wendi wendi muna hatsi nga mugamba luimba olunjaga mulukolero dake nga paza mubuza luimba chi nga mugamba luno wakoze luno luimba lo emotoka ne katajukira nti chi ayo no luimba motoka no luimba baita motoka na mugamba motoka luimba na gamba luno lwa moskani na ba ogamba oli muvubuko wentinda nga mpita na muvubuka wechi wentinda nga bambi olimba alumaze
okitegera chokalo le mubala lokola ki lukuba byagamba alumaze hatsi namugamba tofayo encha ngana kusindikira we motoka ajja kunone mugere mu studio mukole ki nzeno ngane program najiba wa dedda sina budde ore de roda kajja ate yali na team ye bisere byongeri solid munaye pazo mbe bava ku simu nga nkubire simu nangamba chokamba olimba baluzanye mu kilabu nga mugambe olimba baluzanye labuli omwalu sanyu kidde wano yerai vibe jende konze ndi superstar nangamba chikulu mwejubisa jubisa nyoka ne sosto kakuda mudu zanyira chi bantu kanzi jende kole chi ulire brother o chatu ala weeks bidi ngataja chokaya nga no duzanya chika abantu baluzanye balutegede eh ochitegede tajja ah nze nga ntani kadutu tulira ba promoter bange ko chi ku flash Ubo balo basimanze ze ku studio ngandu kusuliramu eranze promoter aliyo mu yeke yanu mako eyanyiza ako na promoting emotoka kwa yesi jamogerako ene nali mdumotera ku flash jukira right eruna kuata yangamba nena omanyi office yange bachi tokola che torunde tira chemanyi wala analaba interview na jakutegera ene muga manena awe atengende mu kibuga ngo badoze eno bigatta ojite ngamba bakala alinga azoleze chisemba yo atoze wange ku office atonga mboku olima ndutwale muchi era tu avao tuyombie kuole denzo olima nalindo oni nze ngandu agala ngo banga azoleze olimba lwange nenga ono gaya azoleze olima tamaindi hit nga nsigana ndutambuza kati we nalutwale mu bende je nali ntero kasiba lwakubirawo ngeno tenu nakola ki nakuba eri ku mu bende nga ku radio lwe lusibako nga usanga usanga balukuba minuni ngene olunako nga lwakwata nga ne bitiba byendine mu bende kali lukoze bichusemu ngenda uli yanga abe masaka batumira nga lukoze eche lutuseyo nga lutuse kati pazo na kati ne mugamba ne nabe jango okole echo chimaka imba ko nenga nze ndi tutambuza underground pola mpola kasensera mwa jango nono lima mwana lwimba lulungi nangambe chikulu ntinda wala kati che chigamba ne ngamba bulijo lwa chito chingamba oli machine ndi ntinda ngamba batandi che ne mugamba funa boda nkole che yaji sasula gwe gwakozo luimba nze ya sasula boda ya pazo ngaze onono luimba lwe kwa aba wakalaji achimanyi nze ya kwata akasambu kange wa boda ya mujeyo bakubunzale shu pakache ne nkwata ero olokumanze yansango rede nasanyo kadamu mutima ne nkwata ne kakoka kola ne nsoka nkamute gao kuwa rede ndiri nabidira superstar wange nzo rede ya mauli ni nagalabie kati ngata nabaduuliriza mbimukoleda okumuteamu vibe ajje mu kiri kye tuli mu forede gorede ayingire system tukiganze sanyo lenali mulaga ngali susse kuli yali subide excuse me kati munaye anga makale zanya maka yimba ene ya naso kanyumiza hatsi anti sanyo bulaba hatso ya kidiza ngasi byangu hatsi takidiza kidiza nakube simuluze ye nyine ya stopping nga lwaka kuba ko intro mosika neno kubate yajire kawo mosika neno nga nkade nye na yaka intro na yatandika na aluyimiriza nga gamba ani yabiyimbi ebyo mu luyimba lwange zina kati nga ndozo babuza mu ngeri ya kuzoleya na ngamba echa mazima olimba necho nechempulira kirala nyo sakireka muke mu luyimba neyo netwaka yenyine si yeyo buli kimu kikyuse kari we namanya nti asime yambuza obi ama obwongo wabujjawo kubanga awulira kyanja olo teyakireka ko yadine kimu ebivuga bibya traka ampya malobozi gawo mabulala ebyali bisaga byona byakola kye yavam kati munaye ngangamba kale kati jumai kubye bisere yala belana zayonike kati ngangamba manyi tugende ba zayonike bwana alusima ngatuluta kye kigamba kye ngamba ngatuli ku studio kitegeza yeye aleta nabakukiriza dutta vibe yange nasoka ajisala jonaje nali nkoze eki ozimbye ne bachalibo bonna nangamba zayo ni wana akiriza tugena kola eki dutta nengamba ne omanye kankuwerekere tugende fenna nganyala kakasa mbere nga mujulizi zayo ni kaga ala bata hiti yange gache chintu tte mwena entula tula le chikosi che yale nabavubuka ababera nabo in fact twabasangana wano around wano kuna fempire byana bigwera wano olimba akijja wali kuna fempire ojukira wano ku perfect
muna ingamba sanga wao katibu mba sanga ngaba tude nenga bana baba gambe paza aletachi uruimba tugena duuri jamu ngakale baina buli obusungu producer tebamumanyi baina nyimba za ba Steve mebisele byo ba Washington ibani ba pade mano chitegeranga baina nyimbe za brand kale bwe natuka tena ngenyini nga mbera jende me eyo bwayala ngobi manyi mutakula banazolezao neyore denzina livza yonuke mumanyi kubaya le producer wa kabe erabu na namuka bzanuke mana nyamba uliriza muchi ulimbo toluisa toluita ko buchi bise kati ne bawuliriza bonna wabula waliwo mvubuke ya soko kola comment bonna na after jako fenna ya gamba lukubagana nnyo fena vibe ne nga mwana mukuru uliriza basanyuka nero ayi lwakazikiro na gamba ne ero kubagana nnyo fena atamanyi ne gatugwa wavula nze chenakola ne mbuza zayonuke wamaluita kubanze na veri nga kakasiza pazanka angambe zayonuke yakola chi ya salawo kali nze bano banasa abatunulira ne mbuza zayonuke na ngambo manyi gena olukwate mukalo chone chilala chosobode awo wenyini nalinyirawo boda nengenda ku studio ne nkwata kali ne nduzayo komweri vibe je twasoka voicingiramu nganzi kakamu wena lule tazayonuke na ngamba zayo bintu byo zayo bintu byo na gamba pazo tosiru wala omwana yakuletera oluyimbo lulungi n'olugoba ne babuo yabo kati ate olubiri oyagala okuta zao siteka omanyi gange zayonuke nga yamugamba zayonuke kuba lede yali abakulira ngaalinga ya official manager okitegeera nga yali nnyo ku kiddo kyamuki namugamba eri tulaka mumulaba gye mugamba ekubagana nze gye njagala kati eno nnungi bulungi nesi hit songo this is just a good song je mulufude good of which pazo banaine nyimbe nungi nyingi wabala tunonya mukyanja ulo hit kadi weyanyonyole echo nze ne mind design ka tegera ki endongo yamuga mama mukama nga tukole yanga matulutadde awe nnini nenso kankubira ba promoter bange bonna nimbaga mbando limba officially kati muli baddemba dukola ki kutambuza anti nkugamba sima ina timu je yava abana bali bayinengere je basima munganze sina kola ki tonna bakumanya nakubira ba promoter nga basatu ne nkula ile kirime ekirecho nasula ni naba promoter nga mwenda benkoze nabo ole de program yankera era kumacha buli omu na alufuna munaye bitu olima ne lutambula kati okumanya olimba lwa ile wakabye olero ngere jina ne na Luisa Isaiah mu byalo ne rujanga ludda Kampala okitegere kubeno Kampala kasabara niko dukuba muko ma radio ate eri ne luvayo ne luingira site kati blood luingira site anti wagenda okwata video ngolede audio yakwata munendo za mumwezi nga gumu byona byekolawe anti nze twali akubusabala road atokwata video byali bipya mjeni abagizi nga bakunganya baluyimba pazalinga ali kushe nenga akwata video ninge no background badda moga na malobozi go uliya kubivulunga kanga ngola byo nabyanja one ngamba ne bana sibanga ante good hit nzino nga ne unya timunji te good bana nganda kai kuba na bela nga nga ndaba nga hit te just soboka omanyo kubera we ngola banga hit mu kikacha te kisoboka ewa meteria inza kuba hit ene mbera o bambe kati jukira pazo suna beno yo yasingo dusa ama amanyi ngavude Masaka ngachi ali na Masaka yala alikubuddu kuba pazo yangamba lusindikire suna beni in fact we balu te kiro ekyo yangamba lusindikire suna beni atubulire ekisembe balu ita ku radio suna beni yang kugambe ze suna beni yang kubira ko ngamuli abulizi nangubira ngamba bana iwe bale otuzadde omutabane omukoze eki omazina omuntu asiza kye kigambo kye yayogera nangamba omutabane omukoze eki muntu asiriza ako alute gude kubandu kubye wano tewali basendi sima na nanga bibidi ba bya radio ebyo nga nzi sibyawo la sima request sima bichi wali wabalu sabao nanga ba kwa gama paza afuse mupya kuvena kubye olo luyimba ku radio nyimba zizo na za zemo kola ki okunyuma kati munayo natubeerawo paza akoze program ya video tewali kasente afunya wa muola tufunye bulesa
bulesa akwata muki ne bulesa te yajanga manager anti bana abajjane basigning omuyimbi yajanga munagamba guardian ki teka omuntu akubererawo woboke wetaga kino wetaga kino chovala bero lusinze chinuma nga mpulira nga paza ayogerache obugambo ngobo kubulesa nenga musajja yajanga guardian na good samaritan akusanze obunda buna nagamba kola video ya milioni meka mbili zikwate bibi yakolanga kati gwe bulesa mukola video byona byona bibera wawo olimba lukuba lukuba lufuka problem paza lako booking bwa kati okumanya lwakuba ato wano okutane kokola sende Uganda atelo asoka kuba Dubai kubanze nalindi awo kumachana zuko kanga na group nga 10 ziliko manya mosque team mosque nenga sinza zikoze waliwe zimunga tezili namu namba za bana Uganda nenga bachichichiro mune omana nga bachi lukute Dubai kati waliwe promoter ya munsaba nga nsaba ne daeje nenga daeje tisimu manyi na ngamba waliwe mvubuke ya kulukuta nyo njagala mumpe ne muimbi wo pazo balete chi Dubai wena somera mu mukuru bya ngamba saka la kudamu byogera mu chi mukamera wanu byali bingi ne muta kali munna ene ne chigwa ali pazo nata niko kola real money kuba wali twali mu excitement nga fena tunyumirwa kati embera ne janga atenange si kya sobola sula muzigo gwa mitwalo mukaga bachitegede bichusemo sula sula muzigo gwa mitwalo 10 gwa ino limba lwe motoka nengeza ko bigatagata nango mukuru okumufunza ngo muletera deposit nasoka akuwo wa boda akuze uwo ani really puzzle ani zeku gamalili puzzle bya kubire motoka natula ko motoka ya munile gumu motoka ya lili puzzle muyimbi wange natula motoka ya munile gumu nga tebuli lunaku mulaba ningo kutula ko no muyimbi obere kumpi ojogemu nga ona gamandi nga wala bachimenka ona abantu be ndiye chimenka tulane gate man na tulane bouncer na tulane chi ne bakola chi kati no nzina li producer wa muimbi nengo kumubera nga ona gamandi mana nge kamvimbe mu ochitegere ngo busubuchi yes chali tefasa tayagala mukwegamba ku kugaba kusanyalaze ngabo yeyogeza ochitegede natuke esera ngo muimbi omuletera deposit no dayo nga wakoze chi era nze nkugamba ebbanga lina liwawulirira emmotoka ndoze kinene ennyo pazo tampanga nkosende zisuka mitwalo abiri tikanaawe anti kati nsobola kikugamba nkale buli omu amatoma nvuma obusiru nti nze ekigambo ekyo buli gwe nkigamba nvuma ki obusiru lunnabe gwe manyi muna Masaka nze siri yanga nkosende za pazo zisuka mitwalo abiri ebbanga liwawulidde pazo ne mosikani Nibusibu uva wa gwe gwe. Ansinza kunyonyala chovala nze ngugamba natuka nensoberwa. Simunyiza ngako. Sibanga ko mulabewe. Tetukwana ku mukazi omu. Zin na ulima na lokolira bwerero kitegede. Ngona gamba free. Nuru promoting. Nendu promoting. Na ye inze nkulayirira okujja ku sente paze okumujja ke mitwalo 10. Kati nkulayirira na saba paze akasende. Na kalemera banga dene nenga mulete bivulu bya milioni 2.3. Nenga aba kunyumiza TV, radio, ainozi sasula bisima mauli lesima bicho chitegere. Nga kunyumiza ebintu nga olusi bigatta. Bwoba mukwano gwe. Otuka no chitano gambo wai kasa sule radio nyimba za fezi college. Zigende zizanyibwe. Zizanyibwe. Ne chiitirira kale bambi lumu mamanga yali no bizibu balone mu kyalo. Aba mabanje mitwala abidi. Ene ngamba nensi sina wengena zijja mbwangu we buti. Kandebe muyimbi wange. Kankubira muyimbi wange. We namukubira simu. Namusanga wenyine wakayembe bana yao yalabera onyo kati munnaye nali na program ya ba radio be mubende nga bagenda mu wa show kati nga deposit nzego bazikoze eki bazikwasiza nenga mane atubuzibwe musabira wano senta ajalo za deposit chi zino nene kazane nga mane pazo mana nyambo nyambisa emitwala ameka abili wena jao nangamba ha nali mulete deko deposit kuba balaba radio bali bagana mu obusete sibu nnyo kamu kitundu na mulete ko mitwalo 8 ne mugamba manyi kati mpaka mitwalo ameka abiri kati bo yakwata sene mu ngalo naso ka ingira mu motoka na sayininga receipt ya bali ne bagenda
kati ne mulinda afulume chi motoka namunyonyolede kizibu kuvanna ku ngabidi emabega akimanyi tinetaga mitwala abidi ati sina wengela zijambu wangu ninali naba yimba ataba yimbi munaye wino mukubiranga bya business munaye mukuru nga ye kwata kwata o nga kwata mitwala 10 nga akola chi nga jimba aine nsoka ngamba ne omunda kale mulede sede zisuka mwezo sente nezi no kale zande banga ndese ntono nate kino chakoze te chisane era ne ngambo manyi nenze olokuba nali njagala olimba lwange gendo gule motoka nganze omimbi byankola sibitunulira nnyo koze nze nali kuchimu olimba lwange lutambula ne yagala nze kitono kye nabamfunye mwecho chenkola chi kati munaye byampe mitwalo 10 kudamu okumpa okuweza mitwalo 2 kuba nze nzizukira sinzizukira sente ze nakalia wapazi okuweza buweze mitwalo 2 nagenda nkunganya ebiri ja boda lero genze no genze ne okitege no mutegula tegula mpola okuweza kati bien kugamba kale bya kisiru nebyebyo ndi toyinza butachikiriza ngaona kama ndinze nso kubange bange tono lye mazene chimenge sinza nakujukira sente ntuvuze yakampa kuba zisuka ne mwabiri ate abiri kintu kitono tochogera nako okitegede Nenga ate omuyimbi wange gwe nakolera buli omu nga kukyala kimanyi nze ne paze tuli kimu kuba ba promoter nze gobayitanga manager nenga manager siba amuna kantu kade kya nyamba nenge namfuna group yange mune nkolerayo ka surprise ne bansonderayo ka sente ne bansonderayo ka sente nengamba ha ntandikiddewa nenso kanfuna obuntu bwanga butono tono bwengula wabansonderayo milioni nga 2 nga producer bera muna ki Je suis un peu plus de temps. Je studio un peu plus de temps. Je suis omugaga gwengwako omugaga munyumizaamu ensonga zange akiriza naye ngamba sente ngena zikuwa naye okakasa ebivulo kuba namunyumiza nga njagala ategekamu omuyimbi wange ne mwama oba osobola okumpa support Nze shone wobo ojifula nene nga iza cricket over sinachi buzibu nenga ndaba ina akajja nangamba ne sigena zikuwezo kansoke nkole chi nkuweyo obusente ogena omuteke teke kamchalo labe performance ya mwe eliyetya oyo ko joto mere shen nene chi mugaga nga akwata sente nze nganzi janga ngamba pazo ngena njaga kola yo chi ka talent search kumanze nali njaga kola chitu chongera yo ta career yangu Naka nkole talent search mpeyo ne kubayimba balalo muchi omukisa natugenda mu byaleo nanga paza kola obulango nkwa to busente bwo nomugaga bwe yampa mbusa musho etya ne sho nali nsasude ebifomukaga nga sho zili oluva kweno waita nakubiri nga mugenda kundala bwe nali nchibaze nga sagala mu fixing enyo abenga afuna mu budde obukola kale nga nkoze mu katua nenga ka talent search kunonya bitone Echanyama omugaga nawandikira Africell proposal. Africell nejikiriza. Kati nenzija ne mbigambo omuyimbi wange ne mugambo manyi. Mbadde nkola ekintu kyange kiringa ekyokusaga neki. Africell egamba we tukolayo she munge eri successful. Bajja tandikira kuyakubira otuteeka mu ki. Munaye. Ng'omuyimbi akiriza. We malobi musomera mu byonna nga alaba bikola ki. Nga mugamba n'omugamba togena yimbira bwerere. Ngena kusasula. Inze nga nkwata pazo nga tukola program nga mugamba manyi naye tetukola ndagaano kuba nze ndi shuwa njazikuwa nga akasente ke mbeera nako nali musuubiza buli shoka mu emitwalo nkaaga nga muyimbi wange okitegedde pazo nga akkiriza nga tukola buli kimu naye nga nze mubazeemu nkaaga amafuta gajja kumala pazo okitegedde naye nga nkoleyo okwo sheemu ate ezo nkaaga yali ya sheemu sheendala ngagena kuyimbira sente ze zayimbira ki ninge no shetandika namugamba kale kankwe nkaga sirina na akiriza nakubobolango kati nze olwakubobolango omanya bulango bukyamula nga neyiwayo nga ntegeka buli kimu nategeka kati nagenda ne nfuna ekisaawa eyo mbakigeeyo nga bakimpa ku sente za layisi okitegede ekisasula ngamba omanyi omuyimbi wange abampaddemu kino ekisaawa kituuza abantu nga 13 kitegede So otandikira obulamu. Kati obizibu byonna bitandika ku lunaku lw'ekyo. Ntaddemu obulamu bwonna kumpi nsigaza emitwalo nga 2 mu nsawo.
omimbi yajjako esimu olunaku lulamba kati bajjako esimu nze omanye ndwawo okunyiiga nze ababaludde nange bakimanyi ndwawo kunyiigira omunenga kati biri serious kati bwe yajjako esimu bakyali ne baŋŋamba omuyimbi akwiyeyo naye nga nze sikkiriza nze kyali nga ŋŋamba omimbi era yinza kujjako leero simu kizibu ki kyayinza okufuna olwaleero ng'olinakyo akwiyeyo nga mpakana nga nkubira bulesa ngabulesa ŋŋamba omimbi ali eyo nze nalowoozezza nti musuze mwenna kuba tisaamulabyeko ki ejjo neŋŋamba naye bulesa akivuddemu ziba ziwera saa mukaaga ndese bivaani mbijje mu kampuni vaani za kampuni ezo zimanyi zi super custom nga nzipangiza omuyimbi atambuliremu nga saagala yono nemmotoka ye obulamu mbutaddeyo munaye omuyimbi ng'ajjako esimu ziwera saa mwenda tisimuteddako saa kumi nabbiri awemmotoka ŋŋamba tugizeeyo nemugamba nno kebeereyo naye oluba lwanki ajja ddukola ki nayo nja ddu sacrificinga munaye omuyimbi yagaana ziba ziwera kumi nabbiri yazzaako essimu nankubira ne ŋŋamba mukama anzeemu essaala olaba ankubidde kati bwe yankuba essimu namukwala alo lunabe biri bitya naŋŋamba mwana mosikaani anti omanyi ndi brandi kati nze gy'oyagala okuntwala bapromota basuubiza miliyoni abiri meka okitegedde kati gweyagala ŋŋenda enyimba ewakko kashooko oluyimba ndutire mu sha eyo nga tegera okitegedde nga gwabigamba yenze gwe tebeeza kyaliwe kale ku biri byonna bye nkugambye kati akugamba bino ku lasiti otaddemu nkuba nateekamu miliyoni ttaano nze nali sizikwata ng'omubulamu bwange okitegedde bakubye obulango ku rediyo emyezi emeka nga nze nkimanyi kuba nze nawe gatagatamu nga mwegaga ŋŋamba akasawe kasobola okukolera miliyoni nga abiri kati byonna byona byona abigambye ebyo kati mugamba nze nga nsaateekawo busungu kuba nali mumwetaaga nnyo kwolwo nemugamba naye lunaba ojja kunsonyiwamu naye kyoba okolakola ki nyamba akasente kange kentaddemu zina emmotoka eziriwano ezirina okuvuga biki ekifo obulango bwange bwoku rediyo najjako essimu teyanyanukula yajjako essimu nasooka nemmenyekamu neŋŋamba abakati nkoleki nanoonya ekyokukola nga nsaagala nakwebuuza ku baninaanya kuba nga neewunya bagenda kuŋŋamba ki abantu bali batasa okuyingira sho yali yankeera kuba we yali wala nga tulina okugendayo ekiro then kuba tukole ka drive bikinga omanya ebyebyalo teyajja nakujja teyajja nga kali ne ku lunaku lwa sho era teyakola ki kuba yajjako esimu nambulokinga ezenaku ebbiri kati nze ndi eri mbonaabona kuba kyenasooka okukola nafunayo saala shoti awo era mumwebaza ndooza ye muntu eyaŋŋumya mu kaseera ako kuba natuuka nga siina sho sobola gisazaamu kuba neŋŋaka kange nentobe n'abanakyalo nenoonya ku bayimbi awo kuba ebiseera ebyo wike benda yali alina oluyima neŋŋaka nemukubira esimu bambi nga naye aleega nga so akola ki neŋŋamba naye omanyi kankite nenkubira saala shoti kuba yetwali tunyumyako yali kyaliwange nga mulaba nemugamba omanyi saala shoti nyamba gyomperekere ku kasho kano naye nga kyembaze nkimanyi tewali ayinza kukuba saala shoti okategeera ŋonagamba nti ŋenze ku sho naye yambirigo kati kuba omuyimbi nze nkitegete tagenda kukolaki kujja kati tuge tufunzemukaawo saala shoti ayimba pazo tagenda kujja sheggwa ovaayo otya abantu banyonyola otya audiensekati awo wali obuzibu saala shoti wamala okuyimba yayimbira ddala saawa nga nnamba bamusunda abakiga ku stage saawa nga nnamba kati abantu ng'omanyi abanakyalo abamu bali bweru tebanasasula balinda kulaba muyimbi balyoke basasule abaliyo munda mbazebazemu nga bakoze amafuta agatuze ekampala nze nga kyembala wakiri tukoleki sheebe ng'ewedde kuba nagabirayo abayimbi zibitalenti saaki ebyo kati saala shoti bamala okuyimba omukigo omu najjajjako emusi akazindaalo nagamba oyo si ye mosikaani abalimba nemuyimbi tagenda kukola ki agenda kujja gwe tomanyi kigambo ekyo nga bakigambye abawagizi ngaate babadde manyi gwaleeta ki gwe mosikaani kati omuyeyi najja ne smartphone ku stage kati ekyekindu ekyobulabe kyenalindabye mubulamu bwange yajja ne smartphone nagamba tugenda kukebera mu posti za pazo naye wetumusanga nga talina we yali akupostinze ogenda tya kyokka nga negayiriranga nyo pazo ampostinge
nga wema ndi na yetu kubifana eta kolachi tabisa ayo kali kulundo nali ne walo chaliwe yala kute simu nene nkola challenge nga yo kwambala kali chaliwe ba minanyamba akapostinga ku simu ya pazo ku Facebook ye na gamba omuyimbi ne producer we bakoze mu ka dress challenge sima okitegede kati omuchika ya kiriranga laba tatu ka kupost nenga bonayo baseka si yeye agera kajutu ka agera ka uliyo kitegede chokanga ndi muna nenge cha nyama na ndi nzona buse danga namu abasirikale banga bameka babiri nga batadde mu akabera we bali muna nenga no musirikale tayina chaenza kuba bali bana ba kuchala muna ngo msaja akola ti nga agwa ku post eyo ya challenge nga yenze na gamba guwonye nga ne linya baliteka ko moskani muganda wange nze nasoka na info moyo ne kali ne ngamba manisige na kusoka kubira pazo munyonyolewe kubanze na era nakwata ngo cha muliko cha mwesibye ko neera mwana ngo manyo omuntu waliwe chide chijja kiringa onabe ano omukazi nga wamwagala nze totonusa ku serio ne manga cha muliko kati anti nkunyumeza anti nze ogo mutima analisi gwina okitegeke kuri wanja uru aha kati munaye enkera kube kirecho twaduka budisi kube mbere atuka na etavuka nge bwero aba waliwe na abantu teza ababijambia bitu tugena gena musho zamaze mwagena mu nyagalo mbule gwene pazo okwa ukanako nokwa ugena mu depression kuva wanoka ndi si damu mwogerako yene mbozi yesemba yo kati nkunyumiza eyo shegwa manko maonga ni mbalala watu wetu ve kanungu sai mantu ke mbalala bwente pazo yenyine nankubira enkera nga tuli mukudda shewedde nangamba producer byawedde kigange buza tebikwatagana ene mugamba ne mwana manyi kankwesonyiwe nkwate namba ya pazo nenyisa mu blacklist kanenso kamwesonyo okumala emyezi egiwerako kati pazo munayo kumanya ajoge nga jane yogerezako mana kati omayibiri byagwantekeka yoki shendala kati nkunyumiza nti nze obwavu bwannuma nenga bunuma abamu babuyita obusiru nenga nze nkimanyi waleyo yakinkola okitegedde nti pazo waŋŋamba ekyo naateekawo ne insurance nenjoga ne bulesa buli kimwe naŋŋamba leero tukirimu ffenna nga kkulu tegeka bannaaye nga ŋŋenda eseeta nga nfunayo ekifo neebooza obusente kwolwo nali siina ne mugamba naye omanyi pazo soko mpa buwi sente enkalo mpayo miliyoni nga bbiri nkoleki kuba ebyo ebizibu byenyinza okuba nga mbyetaaga kati naŋŋamba siinawo sente neetegeka nkwata emitwalo gyange giijo ŋŋenza eseeta ntegese pazo kati kuluno ate yakinkola akagenderere yajja ku sho saawa bbiri n'ayimba saawa bbiri kitundu nga zigenda ku ssatu ez'ekiro ng'abantu tebali mu kibanda omanyi okubanga otegese omuyimbi n'ajja n'ayimba saawa bbiri kitundu ku ssatu ng'otegese eri mukyalo we basooka okulaba agataliiko ki okitegedde ne mugamba kuba nze namwekaŋŋana ne manyi agenda kusooka ajje kati ne mubuuza pazo kati kuba yali agenda ku stage naye nga tayagala kundaga nti agenda ku stage kuba nze saakimanyaako nekanga bwekanza omuyimbi ngaali ku stage ne mubuuza pazo buzibu ki n'agamba nti mwana manager alina tours ya booking e Masaka nina ovaayo bali bajja kunsiba ne mugamba kityoka nzigwe totyanze nti nyinza okusiba okitegere n'alinyirawo emmotoka shu n'andekaawo teyandekamu wadde omutwalo Kusawa bili nga abantu bali munga 10-15 na agenda nene ngambe ngere jayimbye nga abantu tebaliwo era ngo kya muliko nga nene nkubira omuyimbi omulala nkubiddawo abayimbi bonna tebali bize ne ngamba asolooza ku mulyango maye ngere jayimbye nga abantu tebaliwo gwajja nga tobuuse kolaki ogira osolooza nga bwe tugatagata wano ata ekyo nalinga akoze omusango ogwa naggomola abantu be baboka nti osolooza tewali muyimbi andi katono bankuulemu ti ebinnyo bango baganyawo eseeta neteekako kakokola tendeka nyuma pa ne ntuka ewaka bambye ne ntuula ne ŋŋamba naye ndabika sinze katonda sinza kubana obanga bali bakuyola ebigere kisoboka kati byonna mbizuula mu bukulu buno nti buli kimu kikola ki kati nze natuka eseera nenesonyiwa pazo
kati pazo munagenda nga akakana kati wakakana Shiru nankubira simu DJ Shiru oyo yankubira bulungi chali wange o moskani lwaki tosonyo mapazo nga pazo ajja ku studio nga mugamba me nga era akayimba nakalemera this time around saka muwa neka kubankaina na yachi manyi bwana akayimba hakuba kakuba nena kakola chi nenga mbomanyi DJ Shiru nangamba mude mu mukololo imbola nina buyimba fubiri in fact wale okay yimbira Shiru na akake na akake yali yakawo obudde nkaina nena gamba kamfirwe hite yo alijikola olulala mchitegera nakola chi akamuli Inze lili pazo? Lili pazo mulabe. Sichi amu wala na. Si mulaba angako. Kati, tumuli angana ko. Ochitegede, yembe raje natuka. Ulimu kunya biya afayo. His story, mitu ya waitama. Bino biyo kunyumeza, his story, story ye. Ya lili pazo. Ochitegede, inze, natuka mwele, sanenga kani inze pazo, si mulaba angako. Inze akubia uluimba. Shira wakase, muko za uluimba. Shira tugase, tuko za uluimba. Musabyo kubusende kolera nsubiza gwenkomo okutima olimba nkolati nkusasula munnaye olwaja natwala mukaddemo naddamu omulaba lili pazo nengane lili pazo ajoga ati otoka kwejo nengane lero sija biza mushiro ono mvubuka kati kuolo nenangirira ngabuli buli ampita lili pazo njulo mupangira abakubi ngabulo tuse Ngane bone bompita bwisi musika neno nkadenye naye akanjula kupangira abantu bakunkubira yoko musika ndanga kanti sorry prophet ranga gamanti lili pazo yakuvira ko nelinya musika no divod odiva kati rachi nafuna ne chiroza chishuselinya mune mvubu koyo wabanyumya ku kulimba le motoka nzenzi janga by the way ne ate chinuma nti abantu webanda baloza nzenyi niluchi luyimba kane ngamba chitegeza Guno nze mba nkola omusango kwesiba ku kiriri pazono. Kuba n'erinnya Moskani aliyesibako eyali leeta ne mugamba gwe ataali ntuma oluleeta olitya. Erinnya toyinza kumpa linnya simaye guwa nfuula sitanga si guwali ntuma. Yakusanga oledde okyali wakuyise Moskani. Okitege yansanga oledde nze Moskani n'ebigoma yansanga si yegamba nti yanjigiriza. Kale omukulu we bw'atyo nankumira jjukira ebbanga liba ligenda. Olimba we lugwako femu we gwako. Obwavu bweyongera mama nga yatuka nanyiga na ngamba sina mulimulala gwe nsobola kola kasa ya chimbuza ngandi mu ndongo namanya ndi bubi kuba mama oyo yaba kiraba yangane eto so afuna mulimulala nengane eri pazo ngate yo mulaba bwavuga makamoto kakano bwavuga mukali bwazimba wanu bwagula yakataka kuba nze bisingana bimanyanga ngabanga mbalero pili pazo yanabo yagula akataka kakati Uwe mtu ya mwawakana paka nekati. Paka kati. Inze natuke sea na mpanika. Inze newe mfune chizibe chisemba yo. Nga simu ya lili pazo jeni na sijikuba kwa. Enamba tutajina musimu ya namba yo? Sijirina ati ekola mwuchi. Mwaya ukana Luganda. Inze, in fact walone ya jinsa vyawe. Gulone mga kanjinoni. Kwa ya badeta mayinti simu waga. Nena ya namba denga na muku bengolo singamba dekumpi. Chitegeza oino buhima bubidi. Owa lili pazo. Nenkula hirira. Aina kama kamuruma. Bwana bwino kubanga bumuluma kubabo manyi nti bwakabi. Nene ebate bumuluma nzina gamba sitayagala kugamba mu bulamu bwange nze kisirani kyenyinza okugamba okusanga pazo kisirani gyendi. Kibanga wagumugundu yakandi okusanga nyazaalo sanga malalo. Okitegere kati nze kusaidi yange nze okusanga pazo mukubo lyange kisirani. Sisobana kukiriza kiddemu kiveerewo. Abadde okwo ku TikTok nga alina obuntu bwayo banjogerera. Mwikolachi? Mwishirika. Mwishitegede. Nza, walole weyatuka nisira na atuwa niko kukuba, nga gamba bantu sima ichivanda ya anteka mochi. Nemoga wakadibino bie nkunyumiza wibade mchivanda. Bie yankola? Uze mbozi. Pule dry, nesente yankalu waziku wata, busesa na wabubusani, bubulesa. Na imu mbozi mbadenga mungulida mungu nga meyajabu zina Godfather. Kusamu kusende kwa la video. Ochitegede. Na itu maduma nina manajamu. Okategede kati imbela buwe tubambia. Pazo ya vuza vuza buli yali mbulamu buwe. Nse mkugamba ya soka na ya wakana ne timu ya. Ngatu wakakuba miezi nge satu. Timu na agenda. Yo timu na ya numa kuba timu ya tuzimba. Ok. No mkulu profete. Mkulu profete mumulide. Bwayi ya idea. Mbozi nompamu mbade sijiulida anga kuchitufu. Aba singa chemanyi mbozi ulide mbozi eno.
era chemanyi abategedde kati mboza lipa zentufe mutoka genda okule mutoka evawa mbadde manyi twamukola na kayimba kamukoka namukolele nyimba nyingi nze nali producer we official producer nga nzikola ngatampa ngapaze mukolo luyimba ula kuyambye nyo natumya we byokulya nga woli no lya kwebyo ebashua bweno kumukwata mukawo ki nembu akuwe gokoleje kale nze nkugama mwana natuka nene ngamba obalo okuba siri muganda cha tukane chintu kako nganda ba ensosola gaye jansosola mwe ne ku bintu bye mukolera ne ngamba obalo eranze natuka nensoka nchawe gwanga libaito mu muganda ruwo muntu omulwo muntu omula chawa chibaito kati mulwana ya njagaza abaganda ali ne yakomeza fayiro ne vibe nenze natuka ne ngabuli omuntu ayogera oluganda nga muganda muzikani guwa kuba nengoma yagundi basuze batya beye ya opafamba nze yajikuba opafamba mukole de nyimba nyingi nezi wa wanoga ne nkolera mu Henry mwanje nyimba nga nya orede zidi tano in fact walone luno ro ya yimba na chimenye ne mwenye ero ya yimba na chimenke era nze yalukola kati nze nkolera abayimbi nkole de twilight era twilight oyo pazwe ya muye ya munnemesa kuba nali nzimbi ekintu change buto muzimbi mwana otwe yali muzimbi okitegera rapazo na abingira ma baddeo yefu de blood we kusawe semba na mugambo ogenderera kati gambuze mu na moskan da mu ndongo muli mwe nkokola muli mwe dogo obayimbi abo benyine nyine nze nkokola pazo ya sinzo jindaga yasinzo kwa gemberendi kugamba ne unyana ko unyana mukola chi nze natuka ne mukuya kone simu ne mwana pazo nakola chi kuba na nonyereza buli kizibu kyoyinza okubanga basobya kyaliwo okubanga akuyisa atyo kato kiraba nenjagala kale kive mu yenti moskani wankola kino moskani no so de kati producer prophet era kati nze nyigira buli ampita moskani erinya wali wabanga manti silikola linya ngali ya moskani ne teriali wo bakola kukole nalyo okitegede erinya teriali wo so ne prophet nalyo yeah. Weriri. Era likole ngoma atamanyi profeta tiono. Inze profete era ku TikTok nkoyisa profete 001. Go olaba profete 001. Mukasati kanga kamanyu kana mna enjali msajja munaku. Va ku golo za fenawe. Tugena go bako. Profete. Yeah. Nja olosome namba esimu ya wana Uganda abayime bali wana bagalo bakolira na bali ebulaya. Enamba yange eri 0703 86 5901 kidemo 0703 86 5901 pozi wale wale eri enkade najireka ku WhatsApp eri 0705 04 0733 abasinga bajirina ne madesi chaji ko esa ya WhatsApp ya WhatsApp okay go na yonanda ba emboze eno njaji goberere oja kumanya egatetya ajeja kobera kufangoni ere ndongo ye ajitandika atya mumujire nembozi ya lunabe lilipazo mwana masaka chali wange nenga profete yesa azineno yagambi erinya wali muchaya yakasa kula mukulie ita era ali muita teriwoma wa kusanga abasanze kisirani biga ya profete nze stickman msudane kupia 256 genda mu KHM national consultancy ofune milimu bakutale bulayi.